Uganda News Updates. The news coming in here at Uganda News Updates indicates that Eddy Kenzo has landed a mega collaboration with Daddy Yankee. He is one of the most recognized music artists in the world. News coming in from the Big Talent Entertainment camp reveals that the Uganda music star Eddy Kenzo is said to have a collab with the top rapper Daddy Yankee. Eddy Kenzo is not only super excited to have performed in Colombia but also happy for the good news he got from his international management that he will be hitting the studio with Daddy Yankee. This came about after the long talks between Eddy Kenzo and Daddy Yankee's management. Eddy Kenzo is currently in Colombia, where he has set a record of being the first ever African artist to perform in the South American country. I repeat, our very own raised Ugandan boy Eddy Kenzo has made this history as the first ever African artist to perform in the South American best country on 12th October 2019. The Medellin Arcadia venue he has performed on is said to be the biggest events venue in Bogota Place. Daddy Yankee is the only artist in the world that has ever filled it to capacity. And since Daddy Yankee is in Bogota for a music tour, and yet Eddy Kenzo is also in the same city, this has brought in possibilities of the two record-breaking acts to not only rub shoulders, but also drop some vibes for the world. Eddy Kenzo said that he not only got super excited to see this good news, but he is happy that the reggaeton king also acknowledged his good works, cause when he was chatting with him, he told him he watched his song City of Lost and loved it. Man, this is a big tune, says Daddy Yankee to Kenzo. If in case you didn't know Daddy Yankee, he is professionally a Puerto Rican rapper. He is the artist who coined the word reggaeton in around 1994 to describe the new music genre that was emerging from Puerto Rico. He is described as the king of reggaeton by most fans. His collaboration with Luis Fonsi in a song entitled Despacito has hit the world's total population of about 7 billion people who listened to this song. Nozambi uli debulunji. Eddy Kenzo afunye omukisa ogw'amaanyi ennyo, omukisa gwe tubadde tetulabangako wano mu Afrika yonna yonna, okubanga ye muyimbi asoose okubanga ayimbira mu South America. Okuyimbira mu South America, whereby nti abantu baayo tebamanyi bulungi Luzungu, era boogera lulimi nnimi zaabwe nga Olusipanyoli n'ennyimi endala ez'enjawulo. Abantu baayo tebamanyi Luganda olw'eno Uganda. Naye Eddy Kenzo afunye omukisa okubeera nga ye muyimbi yekka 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 afunye akakisa akayimbira mu South America, wano mu Afrika yonna yonna. Kabe Diamond Platinum talinyangako siteji ya South America. Kabe Wizkid tagendangako mu South America mbu ayimbe nedda. N'atakoma ku ekyo, n'afuna ne kolabo ey'amaanyi. Kolabo ne Daddy Yankee eba y'amaanyi, kubanga Daddy Yankee y'omu ku bayimbi abaali bayimbyeko ennyimba ezaahitinga the whole world. Nti buli muntu mu nsi yonna yenna yenna yawulirako oluyimba lwa Daddy Yankee. Oluyimba luno baali baluyita Despacito, era nga bw'oba tolumanyi kitegeeza wali toliiwo mu biseera mwe lwafulumira. Daddy Yankee muyimbi w'amaanyi nnyo, era nga Eddy Kenzo bw'aba wakukola naye kolabo, kitegeeza Eddy Kenzo agenda kufuuka more than international artist. Kitegeeza agenda kuba w'amaanyi nnyo naye, kubanga okola kolabo n'omuntu w'amaanyi, kitegeeza naawe oli w'amaanyi.
Eddy Kenzo mukimanyi bulungi nnyo, abadde mu bizibu ebyene bya Rema ne Dr. Hamza olw'okuba nti bakyala bakola ki Sheikh Muzata, naye n'amuweereza ebigambo ebisongovu, ate Eddy Kenzo n'azza backfire. Kale ebyo byonna byonna byonna, naye ebyo byonna byonna ng'obitadde bbali, Eddy Kenzo ekimukomezaawo azinaaba happy ennyo ennyo nnyo kwe kubanga agenda funa kolabo ey'amaanyi n'omuyimbi ali recognized mu the whole world, mu nsi yonna yonna yonna. Daddy Yankee is one of the most recognized artists in the whole world. Okyali ku Uganda News Updates, ky'oba olina okunkolera nyiga akagambo subscribe, osubscribinge, okomentinge, ate olikinge, osobole okunzizaamu amaanyi. Nsigadde nzero Jamala Boss, sigala konyi wano ku Uganda News Updates. Mwebale nnyo kujagala.